katonda obulamu bwakuwadde tobuyiwaabo mu bintu byakusaaga nkwegayiridde. Making sure nti emizimu gy'abannabyabufuzi tegitudde ku mutwe gwo. Giba mizimu gyennyini egidira omuvubuka alina amaanyi alina emifumbi eyandibadde agenda n'abaako kyakola n'akyusa ekika kye n'agenda afiira munnabyabufuzi. Waliwo omuvubuka nali simumanyi nti oba nali mulabyeko naye sirimwerabira. Yafiira ndooza ku lawundi y'ebusegeyo nga baweese bayise ku Northern Bypass. Yali Kanyama mwana muto oba nga ali mu 23 oba 25. Wali wajjukira omuntu oyo biri ebya 2021. Yali Kanyama muvubuka nga muto mulungi muzibu ajjudde amaanyi omulababulabi maanyi meerere. Sirowooza nti be yafiira baali bagenze n'okulaba nnyina. Nabo bakuleetera omulambo gw'omuntu ng'alimu abantu nga 10 naye nga emizimu gy'abannabyabufuzi gyamulinnye ku mutwe. Nakati enfa ye etankanyizibwa naye nga yali ku mulyango. Gw'okuuma ali munda gw'oli ku mulyango. Emmotoka yali agyekutteko bwekwasi kigambibwa oba bwe yagwa mu kinyabo ti neebuuka oba kuhamba bwebuuka motoka yingini ban'amaanyi ekuta ne bw'oba oginywezeza otya. N'agwa katabu tikyategerekeka eyo ennyini gye yali akutte yamulinnya oba yali ndala. Naye omwana oyo yalirwawo okunva ku maaso kuba yali muto nnyo ayina potential yonna gy'olowoozaako n'agendera mu byakavuyo. Bw'oba tokyalaba njuba oba okomye. Ng'okyalaba enjuba tonnakoma. Abantu abataafa abaali mu Uganda mu biseera by'obufuzi obubi abaatoloka ne bagenda mu mawanga okutandikira kulya Kenya n'okweyongerayo be bakoze ebyamakulu wano kubanga baali bakyalinayo ebyokukola nga bakyali balamu. Buli yasigala wano Amini n'amutta ne famire yo ginoonya weeri ne wakubula. Buli yasigala ono Abote n'amutta ne famire yo ginoonya weeri n'ekubula. Buli agamba ne tukukutawo ne tuyite busi yasho ne tugwe Kenya. Twabeeranga Kenya, twabeeranga Tanzania, abakyali abalamu. Olwaleero kyenjala okussaako emphasis fubanga bw'osobola omutwe gwo gusigale nga gukyalaba enjuba. Nze nange wenkwagalira enjiri njibuulira abantu balamu, sirina njiri ya kubafu. Emirambo emingi tegizimba ggwanga ate tegizimba yeekaalu. Enjogera ezo ezijja zoogerwa mbu enseegula mirambo nga temulimu gugwe. Kati ogugwo ate toguwaayo bw'otyo.